Gatanya TV yesimye okubanga okyatambula nawe webalire ddala okulonda TV era ekikwongerako kukikumanya olabye n'amawulire agawumbawumba okusunsulwa akabagenda okuvuganya w'ababaka bwa palamenti mu disitulikiti ey'Emukono. Olwera bigenza okukemekkerezebwa nga akulira ebyokulonda agambye nti abantu 45 be bamaze okusunsulwa okuvuganya ku bifo by'ababaka ba palamenti mu masaza 5 agakola Mukono omuli ekyawuman MP omuli Mukono North omuli Nakifuma County omuli Mukono South ne Mukono Municipality nga kitegeeza ku bantu 45 twetagako abantu 5 bokka naye nno era bwabadde amenyamenya ku bamaze okusunsula atugambye nti ekibuga mu Mukono Municipality kye kisinze okuleeta abavuze okuvuganya nga abano nno bawandiise abantu 11 n'agamba nti ate ekifo eky'omukyala bawandiisiza abantu 9 ate Mukono North abantu 6 ate Nakifuma abantu 9 Mukono South abantu 10 nawe kityo bugenda kubefuka nga banoonya akalulu naye abagambye nti kampeni zitandika ennaku z'omwezi nga 10 nga bwe twabasuubiza nti Gatanya TV egenda kuba ekatuusaako buli kalonda yonna era nabwe kityo teseguka wabula gwe nno munnaffe atannaba kusubscribinga kyekiseera osubscribinge otambule n'okumanya omanyi mubaka ki ani yeesimbyewo ani asinga enkizo ani agenda okukola ku bizibu by'ekitundu kyo ani oyo agenda okuyamba nti ne bw'onoogenda yewuwe ojja kubanga okonkona bulungi nnyo n'omutuukako nakusavinga bulungi kale nno munnaffe ali ku Gatanya TV tugamba tovaawo otambule n'okumanya katikonewo naye ate okukola kubeera mu batono saavaayo lwakuba nti nno nali nze nsaanidde okulowoozebwako naye navaayo kubanga nali mpulira nga nze asobola okugatta ekitundu kya Mukono South n'okukizza engulu kyamazima ebyamaanyi bye ngenda okuteekawo ng'owa NRM ngenda kwemfasayizinga okulaba nga manifesto ya Pulezidenti Museveni ey'ekisanja kino ngituukiriza era manifesto eyo nga bwekulembeddwa statement egamba protecting the gains tewali kisinze kusoomooza bannayuganda nga tetumaze kutegeera biki bye tutuuseeko oba oliawo bye bisinga okuleetera bannayuganda obutategeera maanyi ga NRM nze nga kintu owa NRM era nga nze agikwatidde flag kyensuubiza bannamukono South kiri kimu kyesaawa zino kwe kutegeera mu NRM kyetutuusizzaako President Museveni bw'aba ayogera ku security ng'abantu babadde bakyakitwala ng'ekyokuzannya ng'ebitundu byaffe ebisinga biri mu bibira ng'abannakigwanyizi balowooza nti no bayinza okutwala eggwanga lino nja kulemerako okubategeeza nti n'ebibira nga tubikuuma n'okulaba nga tujjayo ebibala by'ebibira naye tetuganya mulabe yenna agenda kutwerimbikamu ng'ekitundu okujja okubonyaabonya ekitundu kyaffe. I promise to stand to the voice of voiceless on the floor of Parliament. Secondly, I'm going to look forward seeing how to robe for my people in Nakifuma constituency. Then thirdly, I am going to make sure that I cater every government program that has actually been given into my constituency. I am a hard-working gentleman. I just call upon tetugenda kubeera nnyo mu nkyakaale na njawukana za ndowooza za byabufuzi twagala tuleeta n'ababadde abalinga abakiikirira ekitundu kino ekya Mukono South nga tebeefiirayo ng'oyinza n'okulowooza nti balinga abeekobaana n'abacunya abantu kakati ensonga ezo ze twagala okutandikira kaani ali emabega w'okucunya abantu b'okubisinga kati nga nze yazaalibwa abalunnyanja eyo ensonga eba nkulu nnyo mu bulamu bwange era gyesobola kubuusa maaso ebyo bye bimu ku bye twagala otandikirako nga tukyusa obulamu bw'abantu ab'okubizinga n'abalina emyalo ani abakuba embooko ani abasiba ani atemba amaato gaabwe ani ababonyaabuli an independent candidate erinnya lyange nze Gibone Esther avuganya ku kifo ky'omubaka owa Mukono South era amaze okukakasibwa nti butuufu ku ballot kwendi nzize nga independent candidate okusobola okukyusa n'okugatta buli ssekinnoomu nga tewaliiwo njawukana mu bibiina by'obufuzi tusobole okuba nga ffenna twegatta okusobola okuba nti tutambulira wamu nga tuggyeko enjawukana okusobola okuba nti buli ssekinnoomu afuna services ez'enjawulo nkoowola bannamukono South nti guno gwe mulundi
tuwe Mukono South tumuteke mikono gya maama asobole omulera tusobole okufuna ku buweereza obulungi balonde nga tebatunuulira nnyo bibiina bya bufuzi batunuulira obusobozi bw'oyo omuntu batunuulire ne ki kyajja okukyusa gyebalamye naye nga bw'otunuulira obukulembeze tubadde tujja tubulonda tujja tuteeka abantu tubateekamu obwesige wayise emyaka 15 ng'abakyala tusigala tukaaba bw'otunuulira bannamwandu tebaliiko mwasirizi bw'otunuulira abaami tebaliiko mwasirizi bw'otunuulira abaana be tuzaala tebaliiko mwasirizi abakulembeze babaddengawo naye obuzibu bw'abakulembeze be tubaddenga nabo abakulembeze balondamu ssekinnoomu tebayamba community nga yo oli tayinza gamba nti kankole kino ekinaagasa ekyalo kiramba abasinga bakola ebyo ebinaagasa bassekinnoomu. Why? When you look at the constituency, we have a lot of dropouts. We have a lot of teenage pregnancies. The result is this long distance movement from the villages to where the secondary schools are. Contact. My contact is 0702 367 3737. Teri atakimanyi nti 2021 guli gwali muyaga ngera bwe baguyita NUP yajja nejjanga omuyaga ng'abantu bali excited tebamanyi na kye balonda oyo waffe tebamuwa kalulu naye bawambuleera akati bagenza okumanya ani ali emabega wambuleera bagobye mugobe kyova olaba nti noono gwe baleese abantu bwe banaamutegeera tebajja muwa ate ono bagenda mutegeera n'akalulu tekannatuuka kubanga tugenda kubabuulira n'olw'ensonga eyo tekyasobola kuwangula saza Nakifuma naddala nga nze nkomyeyo ng'oweenaaleemu ekyo ky'obukakafu weebuli ate ngenda kirabako ng'akalulu kawe abantu baganyulwe mu musolo gwabwe oli boddaawo noweewuddisa nti nze sikolagana na gavumenti ng'ate ekiro ogendayo n'obeera nayo ekyo nakyo si kirungi abantu jangu misana obagambe ngenda kukola ne gavumenti mbasakire ebyammwe abantu bakukkiriza. Namyenje village is in Namyenje parish, Nakisunga sub-county, and I had my primary education at St. John's Educational Center. Then I had O-level at Lugazin Nadia SS. Then I went for high school, that is advanced certificate, at St. Matthias Kalemba SS. And I have a bachelor's degree in commerce. From Makerere University. I've been working with a vocational just near to the head offices of Nakisunga sub-county, and that vocational is Zolicon Vocational Training Center. I've been dealing with people that are of low level, the vocational students, and we lift them up to make sure they become something in society. So basically I've been dealing with the youths, and I've ever been a youth leader at the diocese Mukono Diocese, and also a youth leader at Nakisunga Sub-County Youth Council. Yes, today we are seeing you are being nominated. What has inspired you to stand in this position? What has inspired me is I have a passion of changing people's lives. I see a purpose in me that I should change people's lives. That is my purpose that I see in me, that I can work, I can put a stone on changing people's lives, and especially the new generation or the coming generation.
just like I've stated, I'm not here to pose as a member of parliament, but I'm here for the main cause of the many numbers of Ugandans that are suffering. My winning the post of an MP doesn't count so much when my president doesn't become a president. So I'm here to champion my party's main objective of dealing with dictatorship. So what do you intend to do mainly? As a candidate of NUP, I'm here to implement the manifesto. It has 11 points that I'm going to talk about in Kasau. Thank you so much. Can you also know, we understand that you are one of the most competitive, I'm actually the best. You had a strong competition with the incumbent, but it seems that he's also not giving up. He's still standing for the same position. Do you have hope that this is not going to destabilize your candidacy? I wouldn't talk much about my brother because we joined politics for our many reasons. It could be that he joined politics to become an MP and become rich. I joined politics to live the good life that I had to come and save Uganda. That's why I'm moving. That's why I'm moving. Thanks so much. Omukyala Namutosi Nora Silivia okwesimbawo ku bwa NUP kyagadde nnyo okusitula ekigambo ky'okusitula omwoyo wa Mukama, okusitula Katonda nga yasingira ddala otuwa amagezi mu byonna bye tukola, nga neesize Katonda oyo okumpa amagezi ag'okulabirira mukono era kyawandiikibwa mu Bayibuli nti mukono yo yeetaaga omuntu ng'atya Katonda. Omuntu atya Katonda mu Bayibuli kitegeeza nti omuntu oyo asobolera ddala okukola ebirungi mu maaso nga n'omwoyo omutukuvu wa muntu. Tulaba mu mukono umene MP bangi abakwesimbyeko babe weesimbyewo nabo ogenda kutambula otya nabo singa bana babakozeewo akajagalalo ku bulamu bakoze onaakola otya tusaba otunyonyolewo bwetyo kubanga bawezeewo emibangi. Zenga Namutosi Nora nsigadde nga maama. Njagala okubeera ng'abantu bano saagala kuleetawo kavuyo konna, njagala basinziza bonna bajje tukolere wamu. Nti Buganda ku ntiko, naffe nga twagala Uganda kudda ku ntiko, tulwanyise enguzi kubanga mu parliament enguzi nyingi. Abantu baffe babonabona, gwanga lyonna libonabona kubanga abakulembeze baffe abasinga mu bamanyi mu parliament bali awo kulya nsimbi nga sikolera ki abantu. Kati navudde nga ow'omutima mweru okulaba nti okutandika 2026 okutuuka 2031 nga tuzza ggwanga lyaffe mu ntiko nga tukolera abaana baffe abazzukulu mu maaso. Twagala kuteereza ebiganye mu ggwanga lyaffe lino. Nze Dwasai Isaac tujja kukola, tujja kuweereza ate tujja kuweereza abantu baffe. Beebaza mwebaze mwebale nnyo mwebaze bannamawulire. Kubanga Mukama yampa ekirabo by'okulaba nti nkolagana n'abantu. So n'olwekyo nze nja kukolagana n'abantu network era tugenda kukola network national ne international okusakira ggwanga lino. Era nze nina ekirabo ky'enkolagana, nze nja kukolagana tuzimbe bumu, tuzimbe ggwanga lyaffe nga tuli bumu. So n'olwekyo njagala mugume Dwasai tuyimirire. Ssaabasajja Kabaka akikoonako tibanayo omulembe gw'abavubuka. Era Ssaabasajja yagenda okukyogera ng'oba oli awo n'abakadde abalaba naye ate oba oli awo balina bye basaana okubanga bakola obudde buno. Tuli beeteefuteefu okufuna amagezi eri abo abatusingako ku myaka ne experience. Naye obuweereza tukkirize kye kiseera tuyimuke tugatte emikono okuweereza eggwanga lyaffe. FDC oye. One Uganda. One people. One Uganda. One people. Erinnya nze Lumaama Abubakar Kayondo nga ndi fule nominated okukiikirira Nakifuma constituency nga nzijidde ku kaadi ya FDC. Mu kusookera ddala nali najjayo empapula okuvuganya ku bwa pulezidenti nenoonya emikono nenjizaayo nesibeera nominated bwentyo neŋŋenda mu FDC nenfuna kaadi okukiikirira Nakifuma olw'okuba nti nalina ekiruubirirwa ekyokusitula Bannayuganda neŋŋamba sijja kutuula
kangende nchikirire esaza mwenazaalibwa era mwenakulira mwenasomera nga yina kifuma okubeera nga nsigala njogerera abantu bange n'okwogerera obusiraamu kubanga ensonga ezaali singa okunnuma era ezanzijayo okuvuganya kwa pulezidenti okubeera nga abasiraamu twali tunyigirizibwa n'okukwatibwa olutatadde n'okubeera nga emirimu gigendera ku mwana waani ebyonna sigenda bireka mabega ngenda obuwagizi obwo bonna abanwanirako n'abambirira mu kunoonya emikono obuwagizi bwaffe tubuwe His Excellency Nandala Mafaabi wa FDC n'abantu b'Nakifuma ngenda kuboogerera okwogerera ebizibu by'Nakifuma nga Nakifuma constituency okunaddala egombola mwezaalibwa ey'Ennabaale emyaka kati President Museveni emyaka 4 kyajja mu buyinza tetulina amasannyalaze enguudo zaffe tezikolebwanga bagamba twasigalira ddala emabega ababaka bangi abadde bakiikira Nakifuma nga teboogera ku bizibu bya Nakifuma nze Lumaama Abubakar Kayondo omwana we Nakifuma mbeere nga njogera ebyo ebizibu ebya Namaddala ebiruma Nakifuma ebinuma Nakifuma yonna amagombola gonna okutwaliza awamu okubeera nga tusigadde emabega mu byenkulaakulana tewali kkolero nalimu lirimu Nakifuma constituency naye nga emyaka 4 gavumenti ng'eri mu buyinza ababaka bangi abaddeyo nga b'NRM naye tebalina kye bakoze nzize kulw'omuntu wa wansi nzize kulwe Nakifuma nzize ng'akulembera ate yasembeyo tugamba ng'alina emyaka 8 kaakati ku 8 bw'otoola kaana kitegeeza atandika okulembera ng'alina 4 alina 6 gwe yayingira ensiko bw'ogutoolako yalina 34 alina 5 kuba bamugamba batubba akalulu kitegeeza yali mu myaka 2 nga nabo balowooza kubanga te yali asinga obukulu nga bayingira ensiko kibalowoozesa nti abayingira ensiko bayingira bakyali bavubuka ate ffe tusookeddwa essaawa zino kubanga tuzannya ludo bwe tuba twagala okulaba eggwanga lyaffe nga bwe ligenda okufaanana emyaka emirala 4 mu maaso tuteekeddwa kuyimirira lwaleero webale nnyo well, thank you so much. Much obliged to be here. My name is Maseruka Robert, 89th Guild President of Makerere University. I happen to be the General Secretary of the National Unity Platform of Mukono District and currently holding the ticket of the National Unity Platform on the seat of Mukono South MP. Part of the things that we are focusing on is looking at the gap between the educated and the uneducated, which is so high in our constituency. We are looking at how we lose over 3,500 students in primary schools, 2,500 students in secondary schools. Some of us feel if it wasn't because of education, even right now we wouldn't be standing in front of you. Our call is, if we need, just like Nelson Mandela suggested, that if we are to see the next generation, then we should educate them first. So we are saying, if you want to look at the doctors, if you want to see the teachers, if you want to see the engineers, and all these are coming from Mukono South, first thing that must be done is taking them through the process of capacity building, and that is education. Second of all, we look at the average distance from a home to health center requires 5 kilometers, and that is on average. An indication that even those who travel more than that in search for, medication. Twagala nnyo okwesiba ku byayita ne ffemmo tunuulira ebigenda mu maaso. Kakati omuntu wawugamba nti yanyiiga ti nsubuga mu 221 teyakomawo kwesimbawo. Ogambye 221 mugumu. Kakati oyo yanyiiga kati mugunziriza obubonero amawulire omugambe ti olwaleero nsubuga amaze okunominatinga. Kati oba wamulindo mulonda 221 n'atajja kati azze. Kakati ate okaabira amata agayiise nga balina gano ge bakutadde mu maaso. Yes, Honorable Kudemo Ruzong. Yes, today you've been nominated. What next? I'm very grateful for this exercise. First and foremost, I want to thank God. Singo binabyo kecho kikulaga ki wadde nali naakajja eba na Mukono North bandaba mu potential kati wayiseewo emyaka gino 10 ebbanga lyemba baddemu Subuga Foundation emirimu gye bakole abaana bempeeredde ebibina byennyambye obufuna bulungi abantu bempolezza emisango ku bwereere amataka getu savings abantu nga bagenda okugabba benzije mu makomera accumulation y'ebintu byenkoze mu Mukono North nga wadde siri mu bukulembeze bigenda kunneeyimirira ng'omuntu kubanga Mukama Katonda atubulesinga okusinziira ku mirimu gye tukoze n'emikono gyaffe sisuubira abantu ba Mukono North kundi amulukwe obuweereza bwe mbadde mbawa nga siri mu ntebe omuntu abeera omwesigwa katono ne ku kinene abeera muki ate era mwemba musoma Bayibuli mukimanyi bulungi nti baalagira mukyala wa Looti ne be yali nabo ti bw'oba otambula totunula mabega Luka buddusi miki
Misinde bwe yawaliriza empaka n'atunula emabega yafuuka kibumbe kya munnyo. Kati Banamukono North mbasaba muleme kutunula kudda mabega. Omubaka yaweerezaako emyaka 10 ne mumuwummuza. Oyo ate temumuzza mu kisaawe. Kubanga tetuli basezi nti tugenda kutambula nga tudda mabega. Tulina kutambula nga tugenda mu maaso. Ako twebaza Mukama Katonda nate atusobozeseza Machaga leero kubanga tuyingidde olukalala lwabo abali mu lwokaano lwa Mukono ey'amambuka oba Mukono North. Era kati ekibeera kiddirira kugenda kunyweza abawagizi baffe kubanga kyembagamba Banamukono North bategeera bulungi era okuba kusalawo ekyokukola bakimanyi. Amachaga leero nina omukisa era kino wenakibagamba mugenda kumanya ensonga enkulu egenda okusalawo akalulu ka Mukono North nti mubamu kubansembye okuleeta erinnya lyange okwesimbawo. Omukyalo ono ye Nakato Justin ye mukyala wa Kanata Muhammad. Ono ye Mwanjazi Ismail ate nga bakulembeze baffe Mukono North. Lwaki omukyalo ono ansembye ensonga mukimanyi bulungi okusookera ddala nti myaka 4 digenda kukola myaka 5 Kanata Muhammad taddanga mukulabika naye ng'ate yakulembera okumuwamba n'okumubuzaawo n'okubeera mu mbeera gye tulimu. Mwana wattu azzeemu n'ateekayo erinnya lye. Tugezezzaako nnyo okumulanga ne tutimba n'ebipande everywhere. Ne mwana wattu omuntu oyo essaawa eno buli lwalaba ekipande ekyagenda abiyuza. Alagire ddala nti Kanata tumusangulira ddala ku maapu. Kati ey'ensonga nkulu nnyo e Mukono North. Abantu bakimanye nti omusango gw'okutta omuntu gwa lubeerera. Omuntu teyeefiira. Nawekityo tugenda kubanja Kanata mpaka we tunaamufuna tumuziike mu bitiibwe bw'aba yafa. Bw'aba gyali mulamu tumwetaaga wamu ne Ssempijja Yuda. Naye bassebo ne bannyaabwe mwenna mukimanyi bulungi nti emyaka 10 egyayita nga sinagenda mu Parliament Mukono North yali tekiikirirwa. Mwenga bannamawulire mukimanyi bulungi naye muti okyogerako oba mumutyaba muti okubawamba simanyi nti omusajja yamala emyaka 10 mu Parliament nga tayogerangako kigambo kyonna. Aga ndi ready okukimuleetera nkimuleetere akintume nkimuleetere naye tetuli ready kuddamu kufuna 0 ziyafuna emyaka. Tugenda kukateekamu wa NUP niwe kanaabeera kakubo akakkirira nga kalina gye kakoma eyo agenda okukakuuma ku geeti gyako agenda kubeera wa NNP. Kirungi tulina okukiipinga gavumenti ekye obundi buno kye tulina tugenda mu gavumenti abantu abalimba Mwami Museveni agenda kuddawo ku mulundi guli Mukono twagiwangula President Kyagulanyi yagiwangula tugenda kunyweza buwanguzi bwaffe era okuwambalagana nabo ndi redde okwagatendeka tulishuwa nti Mukama Katonda nga nkwatiddeko mbewulira bannange akasemberayo ddala nyabo okusookera ddala okulinyuwinga mandate yange mu Parliament nawe nga munnamawulire genda okebere rekodi so wasabo akasemberayo ddala mandate yange under article 79 ya Ssemateeka nze sifunangako 0 nga kibuule mu Parliament. Sagala nnyo kuna kwogera linnya eryo. Therefore I commit okwongera okubeera nga ndi vocal and vibrant. Omuntu ateeseza mu nkuubo afuna 0. Bulijjo amawulire gafulumya. Mwali mundabyeko nga nfuna 0. Nze omu kubasinga. So it is not true. Sige ngenda kwongera okulwanirira abantu bange ku mataka okulaba nga ekibba ttaka
ekikulembeddwa ab'NRM ekikulembeddwa ab'NRM okubba ettaka ly'abantu atekayo waffe n'akajinja bakayita akabafakini akakulemberwa Kibula yennyini mukamanyi bulungi mutyo byogerako naye nga bamunsibe mbalamu mukabalinga amawulire tugenda kufaafagana n'ababbi b'amataka n'ababbi b'ebibanja mu mbeera eyo ensonga ya Kanatta eri ku mwanjo essaawa eno ffe tumanyi we tusula nkumanyi nti abaana baffe 10 n'abaana Kanatta be yaleka basoma ffe tukimanyi era tutudde okutambula naye abaana abo beetaaga okufuna obwenkanya nga waggule mirundi 2 mu mwezi kubanga Sande 2 mu mwezi Sande endala nja kuba nina gye nkola ki gye mbeera like my personal family life naye Sande 2 nja kuba ntandika n'abakulembeze bange ba LC ngende ku ba councillors ngende nga nyambuka waggulu ba mayors LC 5 tukubaganye ebirowoozo tusitudde tutya municipality yaffe maaso ate n'okusingawo buli mubaka yenna n'abayiseemu ku mulundi guno ngenda bakwatako mbalage tusobola tukolera awamu ate tugende ebuwere eyo tukole ki tusake tuleete sala ndi wabisanja 2 byokka bwompa kineeno myaka 3 n'ekitundu municipality ngenda kubangi maze nga njijjeeko engalo komewo mu kalulu akaddako nga sitaddemu wadde posta ate mmale nkusiibule lunaku lwaleero tumaliriza enteekateeka z'okusunsula mu bacandidates mutendera ogwa parliament mu Mukono electoral district. Tugenza okumaliriza okusunsula kuno nga tukoze ku bacandidates anamba 5 anamba 5 nga kwabo 9 bali ku mutendera ogwa district woman representative to parliament. Ku Mukono municipality constituency tunominating abantu 11 nominated candidates. Mukono North constituency tunominate abantu 6. Mukono County South constituency tunominate ba candidates 10. Ate na Chifuma County tunominate ba candidates 9. So in total twade tulina ba candidates a number 5. Out of the candidates abo party candidates bali 25 25 party candidates and 20 ba candidates abaze ga independent. So all in all exercise etambudde bulungi ba candidates bakumye obudde ba candidates bazze n'empapula zaabwe nga bazikozeeko bulungi so tutufunye challenges z'amaanyi wano ba candidates baffe bonna basasudde bulungi nomination fees verifying anti zatuuse account ya government so overall okusunsula ba candidates ku mutendera gwa parliament e Mukono kutambudde bulungi nnyo. Chokera omulabi waffe ojjukizibwa nti owange nti munaffe tewerabira okusubscribe nga ku YouTube channel eno nga owandiika capital G endala nebeera TONNYA noteekako TV awo ojja kuba otuukiseeko obutereevu okumanya buli kalonda yenna akwata ku byokulonda era nno naawe munnaffe ayagala okutuukako eyo mu bifo byo ng'oba oyagala okubaako by'oyongera okwogera okuttaanya ensonga eno Gatonnya TV weeri